Wezimbe ku kyendako omuzannya Dembe FM. Weziweredde essaawa 12 ez'okumakya olwaleero nga Twezimbye erumbye ku mpewo za Spark TV. Diamond yalaze amapenzi. Bwe biba. Kankubuulira akamessage ke yaweereza Bwe ate biba. kali Kenya. Ate kali Kenya. Olwo akaweereza. Diamond. Ng'akaweereza ani? Ng'akaweereza Zari. Sweetheart we. Sweetheart we kugana akateekayo naffe ne tukalaba ffenna ffenna abali tiimu Zari. Ruth Kalibara ne Shafiq Kayima be banjuzi ba pulogulaamu eno. Ekyenjawulo ku pulogulaamu eno kiri nti n'abawuliriza Ddembe FM basobola bulungi okugigoberera. Abalabi ba pulogulaamu eno bakufuna omukisa okuwangulira ebirabo singa basangibwa lubona ng'amaaso gabali ku TV ya Spark. Natidde ensi abaana balina love. Omwana yagambye, "I really wish I could hug you right now instead of this text message. I know you must be feeling devastated and lonely now. Know that you are not alone. I'm right here with you today all night." Ssaawa y'empapula z'amawulire ku kyendako omuzannya Dembe FM. Omuziki.